Baamunnyonnyola byonna era n'engeri gye yalimu. Kyokka nga kiri muttu avuga mmotoka naye ng'omutima talina. Ng'alowooza bw'anaabitebya ng'omuwala alumiriza nti ye yamuwa omwenge. Oba kale abasawo okwogera nti omulwadde mwenge gwe gwamulwaza. Nti kale bwe banaamubuuza omuwala eyagumuwadde olwo ng'omulenzi tebabaka kutwala kusiba. Mu kiseera ekyo yalowooza eky'okukola kyokka nga takiraba. Yayagala ababuleko kyokka nga talina bw'abavaako. Yayagala atumize emmotoka kale mu kabuguutano ako asobole okubaddukako abule kyokka nga byonna kusira nsaano ku mazzi era ddala nga kukootakoota mu ga lumonde. Mu kiseera ekyo yali asirise wabula ng'avuga mmotoka boolekedde eri e Mulago. Tuula tusome mwoli tukyagenda mu maaso n'akatabo amaggwa n'emitego mu buvubuka. Tuli ku Swegamba eyakaliddeko omwoyo mulondo, twagala kulaba Cissy biggwerawa. Bwe baatuuka e Mulago amameme ne gatandika okumukubira okumu okumu. Olutiko lwamuyiwa kyokka yafuba nnyo okwekaza naye ng'afuuwa mukka mu kisero. Yalaba bajja kumubuuza ky'abadde ye kwe kubeesooka n'abagamba nti ha mazima omuwala ono okusinziira nga bwe nnamulabye we nnamuleetedde ddala yammazeemu amaanyi. Kale nabadde simanyi simumanyi kutwala wala wabula okulaba omuwala atera okumbuuza ng'olumbe lumutwala nange nno ne mukwatirwa ekisa kyokka mazima nawulidde nga nnumwa nga mwannyinaze ddala oba omwana wange yennyini. Kitaawe yaddamu okwebaza nga bw'agamba nti yali tamanyi kirabo ky'ayinza kumuwa okuleka okulaga okusiima kwe era n'ayongerako na kino nti mwana wange Kansabe Lugaba atakuumira mpeera agira akunkuumira. Era nzija kukusaba olumu manye ewuwo naawe omanye ewange kubanga kati ofuuse mwana wange ddala. Baava mu mmotoka ne batandika okulinnyalinnya Mulago eyo mu zikalina waggulu. Musajja mukulu Ssewambwa yali talinnyangako Mulago era yeewuunya nnyo Mulago olw'ebyo bye yalaba munda. Naye ekyasinga okumwewuunyisa kwe kulaba nga buli we baavanga ate wafaanana ne we baddanga. Era kyeyava agamba nti bannange ero bayinza n'okumbulizaayo anti buli omu wafaanana ne wannaawo. Tebaalwa ne bagguka ku Ssise. Baamusanga yeebase kyokka baali balowooza nti mpozzi mufu. Olwo musajja mukulu kye yava atema omulanga ogwawaawaza n'ekisenge giyite waadi mwe yali. Sesiriya mwana wange ofudde! Oh, oh. Ndiserengesa envi zange emagombe nga yali tannamalayo olw'okuba omulanga gwali gwa maanyi. Sise n'asisimuka kubanga yeekanga nnyo. N'abalwadde abalala bonna beekanga. Era n'abasawo ne bakuŋŋaana bonna. Olwo bonna baali balowooza nti ku balwadde baabwe kuliko afudde oba ali obubi. Naye baagenda okutuuka nga balaba Ssewambwa muwala wa Mwekkaanya. Ye kwe kubeesooka n'abuuza nti, Mwazudde nga muwala wange anaawona? Mwakizudde? Ah, ye kati ki ekisinga okumuluma? Ye alinawo enjawulo okuva lwe baamulonda ku kkubo bamale bamuleeta okutuusa kati? Ye omwana wange alya ku mmere? Ye bannange kiki ekyamubuza amaanyi amale agwe ne ku kkubo? Ebyo byonna yabibuulizanga kumukumu nga talinda kumuddamu. Abasawo baabulwa kye baba bamuddamu. Omusawo eyali omwangu kwe kumwanukula nti munnange omulwadde we ajja kuwona era kirabika nga yanywa omwenge mungi ne kafaakunaaye mungi ekyamuviirako okusesema kale mu kusesema mwe yajja omusujja. Naye kati ndowooza muyinza okugenda n'omulwadde wammwe anti omusawo yagambye nti anaasiibulwa leero. Omusawo yakebera ku kipande ekyali ku kitanda ky'omulwadde n'oluvannyuma n'agamba nti ah, omulwadde asuuse. Musajja mukulu Ssewambwa Yali mukambwe nga tanyigirwa mu nnoga, era yalina oluba nga bw'abwatuka ogamba nti mpozzi laddu. Kyeyava akyukira Cissy kuba baali bamugambye nti assuuseemu, n'amubwatukira nti mwana ggwe onywa omwenge, ani yakukuyigiriza n'olyoka otuntuza nga abasawo ssebo kwe kumusalako nti bw'onoomuboggolera ajja kwekanga sinakindi ayitireyo oba obulwadde bumuddemu. Baayongerako na bino nti tasaanye kumuvumako wadde okumugambako oba tannaba kutereera kudda mu mbeera nnungi. Naye musajja wattu olwawulira ebyo ng'omumwa agutunga mpiso n'oluvannyuma nga bazzaayo mulwadde ka. Kyokka omusajja ng'ekkabyo limutta okumanya eby'omwenge ebyo gye byavudde ate ng'atya okumubuuza kubanga abasawo baali bamukuutidde obutamubuuza wadde okumuvumako oba kale okumuwa okumuyawaanya oba okumutawaanya. Yabuuza mwannyina amubuulire nga bwe yali naye era n'abyesamba nti naye yali talina kyabimanyiiko, nti era talabangako Cissy ng'anywedde omwenge wadde okumukwata n'akabaluwa konna akatali katuufu, nti era yali amwesiganga buvune kyokka yali naye timuterebudde omusawo bwe yayogera ku by'omwenge. Okwagala kwa kitalo! Ssewambwa muli kyali kimuluma ng'ayagala amanye oba nga ddala Cissy yanywa omwenge era yaguggya wa. Yalowooza okumubuuza n'ajjukira nti ate abasawo baamugaanyi. Mbu kale bw'abuuka ku biragiro byabwe eby'abasawo omwana we n'afuna emitawaana nti kale olwo si ye anaaba amwettidde? Nga musajja wattu abimma amazzi nga bisiriira. So nga nno bo abasawo baayagala kumusalira magezi aleme kuleekaanira mu ddwaliro awali abalwadde abangi. Bwe baatuuka awaka baasanga babalindiridde era olwalaba ku muwala bonna ne bamweyuna bamubuuze. Kyokka Ssewambwa yabagoba nti omusawo agambye bwe tunaamutawaanya ayinza n'okuddamu obulwadde, kale kye muba mukola mumusse bussa kasiiso n'okumukuumisa amaaso. N'ayongerako na bino nti okugenda ŋŋenda naye temumutawaanya omwana. Musajja mukulu baamugumya nga bwe batajja kumugambako era nti bajja kumulabirira. Musajja wattu yaleka ssente ez'okumuweerera olusoma olwo kuba ze zaali zimuleese amale asange ng'akabaate kaagudde dda. Kwe kugamba nti bw'asuuka obulungi ng'agenda atandika okusoma. Bw'atyo bwe yayogera era mu biseera si bingi nti alikomawo alabe embeera ye. Oluvannyuma lw'ebiro mpaawe byaga yatandika okusoma naye ekyewuunyisa Cissy kwe kumagaamaga munne nga tamulabako. Yamunoonyesa amaaso nga talabikako. Oluvannyuma kwe kubuuza bayizi banne oba ennaku ezo yali asoma. Nabo baamuddamu nga bwe bamaze ennaku nga ziizo nga tebamukubako kimunye. Enkeera yabukeereza nkokola ng'alikwata erigenda ewa bannamugaanyi. Eky'omukisa yamusanga awo mu luggya ng'atudde. Olwamulaba n'amwaniriza era yamunnyonnyola nga bw'abadde omulwadde nti era ndowooza olw'ebyo bye baalya eby'okumu okumu. Baayogera bingi naye Cissy yatya bwe yawulira nti baali baagala kujja munywanyi we mu ssomero olw'okuba yadde atamidde nti era okuggyako ng'ayogera gye yagunywa naye eby'okusoma bw'ataweerwa mbu abifuuwa mu ŋŋombe. Kyokka ye Namugaanyi yali tannabaddamu kintu kyonna. Baali bakyayogera ne kitaawe we yatuukira. Bwe yalaba Cissy kwe kwanguwa n'amubuuza oba nga ye yali anonye muwala we, nga ye yali amwonoonye ng'amuwa omwenge. Cissy yali tannayanukula n'amuviira mu lusambagere nti nkugambye nva mu maaso mangu nga sinnakukuba kitittiriri. Mu mangu ago ddala nga Cissy adduka kifampa kitaawe wa Namugaanyi bw'atyo n'alyoka abaka amayinja n'agamuwereekereza nga bw'amugamba nti tozzanga wano embaliga ndaba ajja yeewooba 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 mwe mwonoonye omwana wange nga mumuwa omwenge lulabe kati lubadde ssebo lumuleetedde mulala. Olwo ate kwe kuddira Namuganyi n'amugamba nti ggwe singa tobadde mulwadde nandikukubye era mangu yogera ddala gye wagunywa. Omuwala teyanyega. Kifampa n'alyoka ajuuka nti bwe nkubuuza tonziramu tolina mumwa. N'alyoka amuwa olusambaggere nga bw'abwatuka nti nziraamu mangu nziraamu. Olwo Namuganyi kyeyava agwa ku ttaka era ne yeerambaaza ng'agenda okufa. Olwo n'afuula n'amaaso n'abolooga nga bw'akaaba nti kasita taata yanzise kyokka nfudde nnyabo. Kifampa bwe yalaba nga bwe guli olwo n'atandika okumuddaabiriza era n'amusitula wansi. Ebyo yabinyumiza Cissy nga balabaganye. Yayongerako na bino nti singa teyali jjajjaawe eyajja ku lunaku olwo amale amuwolereze nti omwana amuzzeeyo mu ssomero kuba yanywesa kinyumu eky'abato banne nti teyali waakudda mu ssomero. Ziribaggwa yannyonnyola mutabani we nti ekisinga kyakuzza mwana mu ssomero waakiri alyeggyayo yekka. Era yamubuuza oba nga ye bwe yali ng'omuto teyazzanga misango, nti naye emirundi egisinga obungi teyasonyiyibwanga, naye baamuwanga bibonerezo bikakkali bityo. Olw'okubanga Kifampa yali ayagala nnyo nnyina oyo era ng'amutya nnyo, yalagira Namugaanyi agende atandike okusoma bw'aba ng'asobola. Kale kyeyava atandika. Ku lunaku olwo lwe yadda mu ssomero, Cissy ne Namugaanyi baanyumya ebintu bingi nnyo. Kyokka Namuganyi ne munne baagaana okwezza emabega mbu oba kiba kibe naye bo basaanye okweyagala mbu n'emyaka gyali gibawuubira akatambaala. Ku olwo Cissy lwe yabikkulira munne ekyama nga kiri mu ttu bwe baakola edda endagaano nti singa alimaliriza koosi ye agenda kumuwasa empeta nti ekirungi abeebwabwe baali bamumanyi era nga bamutenda obuntu bulamu. Namuganyi yeewuunya era n'amubuuza oba nga baagikolera waabwe. Sise yeddiramu munne nga bw'amubuuza oba nga bw'etakolerwa waabwe teba ndagaano. Namuganyi yawalaza empaka nga bw'amubuuza abaaliwo mbu kubanga abasajja balimba nnyo. Okutuusa Sise bwe yannyonnyola munywanyi we ng'endagaano bwe yali ey'ababiri era nga bwe kutaali buwandiike bwonna nti wazira omujulizi gwe baali naye ye laavu yekka. Ko namugaanye nti okuggyako omujulizi gw'ogambye ye tatera kulimba naye ekitali ekyo abasajja tebeesigwa. Baana bawala beeyagalira mu myaka gyabwe egyo ne bakkunakkuna. Abawala bano baali bagezi nnyo ng'eby'emikwano gyabwe babikomya mu kkubo olwo ne batuuka awaka ne beewoomya okukamala. Nga bakyakalidde ebbanga baatandika okumanyiira nga n'olumu baddayo nga batamidde. Naye Cissy lwe yamanyanga nti atamidde nga yeewala nnyo mwannyina ng'olwo ajja kwefuula alina eby'okusoma ebiyitiridde ng'era n'ekisenge taakifulume. Bwe baamuyitanga okulya ng'abaddamu kimu nti nkyali bbize nnyo ekitegeeza nti nkola nnyo nti mpozzi kijja omanya nnyamba ndeetera eyange nga nange bwe mmaliriza. Olw'okuba abaana baali bamwagala nnyo ng'okumutwalira emmere bakaayanira kukaayanire. Tula tusome mwoli era tukyagenda mu maaso essuula bwetu bwewedde bwe tuddamu sisinkana tugenda kwegamba nti n'essanyu teribeerera. Muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde abeera omu bw'ati, omwanjuzi era omuteesiteesi. Amaggwa n'emitego mu buvubuka. Ruth N. Kaboggoza ye muwandiisi. Tusisinkane mweddako. Ssaabasajja Kabaka awangaale.